Check 1, 2, 3, testing 1. Check 1, check 2, check. Okay, as we wait for this to be rectified, good morning, ladies and gentlemen. Apologies, we are starting later than we should have, but let's kick off. I'm going to request us to kindly stand so we can sing the national anthem, and then we'll have an opening prayer by Parliament's Imam, Honorable Latif Sebagala, singing. Okay. Oh, Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hands. United, free for liberty, together we'll Yes, Ebo Imam. Let's continue humbling ourselves. Auzubillahi minashaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. We pray and request for your guidance. We request for your indulgence in all what we do. We know that you are the protector of everybody. We seek your guidance. Guide us to what is the most right. Protect our next president, Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Protect all Ugandans. Let NUP prosper and progress in all areas of this country and guide us to what is the most right in all our deliberations. Amen. Amen. Thank you, Honorable Latif. Check 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. All right, once again, you are very welcome to our press conference today. I'll just highlight a couple of things and then we'll see how we progress. One, we'd like to appreciate people across the country that have continuously showed interest in joining the National Unity Platform. We have sent registers across the country, various parts of the country, and people are registering and getting membership cards of the party. This place is always flooded with people who come here, and we appreciate those that have showed trust in us, and we encourage several others to do the same wherever they are. Two,
We did put out a call, an expression of interest call, to people that are interested in running for various positions, members of parliament, local council positions under the National Unity Platform, and people have been coming to fill forms. That is still ongoing. I will hasten to add that the deadline for that is 21st of August, this very month. Now, these people that had filled forms under the People Power Movement, and we made it very clear, now that we have a political party, now that People Power acquired a political vehicle and the symbol, the umbrella, we have been in touch with everybody that filled People Power forms, and they indicated various political parties, some independent, some indicated DP, FDC, NRM, whatever the case might be, and asking them whether they are happy to change that under NUP, since now that's the political vehicle that we have, and many have given us that response, and those that haven't, no worries at all. But that whole process is still ongoing. For those that have interest in running for Member of Parliament, local council positions, chairperson, councillors, and so on, the deadline for that expression is 21st of this very month. Now, on 14th of July, this very month, we held a delegates conference of the National Unity Platform. And that is when Honorable Kyagulanyi Ssentamu was elected party president of the National Unity Platform. Now, having been elected party president, of course he has interest in running for president of the Republic of Uganda. And we had not put out an expression of interest call for specifically the position of president, and we are doing so now. So those that are interested in running for president of the Republic of Uganda under the National Unity Platform, there will be forms available for you to pick and fill beginning Friday this week, 14th of July, and the deadline for return of those forms is Friday, 21st August this very year. Now, some of you might say, but wait a minute, I thought it is obvious that Honorable Kyagulanyi is supposed to be the sole candidate of the People Power Movement. Many people, obviously, within the People Power Movement and the National Unity Platform have expressed their support for him to run for president, but we want to make sure that we espouse the same principles that we are asking the current regime to espouse. Transparency, democratic principles, very important. And so it's important that that process gets to be opened up so that we don't get to be like the NRM, which says no one else should come and pick these forms. In fact, we shall arrest you and that kind of situation. No, for us, we are open, we are transparent, we are democratic. Those principles are very important to us, and we must begin to practice them now, because if we cannot practice them now, it's going to be difficult for us to practice them when we take power next year. So that's the reason we are doing that. So those forms for president are different, and that is why all those that have been available, as we were saying, are for MP positions, local councils, and all of that. So now we have put out officially the expression of interest for president. Those that are interested, pick the forms beginning Friday, and the deadline for return of those forms is Friday next week, 21st of August. Let me just say this in Luganda for the sake of our Luganda media houses. Okusoke nadala, twebaza bana Uganda. Abajumbide enyo, ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform. Bazenga bakimawa no membership cards nga beegatta ku kibiina kyaffe. Naye twalaba nga buli munnayuganda talina busobozi bujja wano ku kitebe kyaffe kamuja. So twasindika registers ne cards mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era bannansi mu bitundu ebyo bajumbide ennyo kaweefube ono bazenga beewandiisa nga bafuna membership cards. Ez'ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform. Mu maaso kaawo tujja kubanga tubategeeza bannayuganda bameka abaakeegatta ku kibiina kya National Unity Platform. Emabegako twategeeza eggwanga nti bannaffe abeegwanyiza ebifo eby'ababaka, Member of Parliament, Local Councils, Chairpersons, Councillors n'ebirala okukima forms, basooka okuzikima nga bayitira mu People Power. Naye kati People Power yafuna ekibiina, nefuna akabonero, nefuna center number, manvuli. So, tuzenga tukwatagana ne bannaffe abajuza form eza People Power
okubebu zako ntibali agade ukuijina mtibina cha NUP tetuina kati of course vanji batu gambi tibukuli wegutyo ila nebasa eni ngane formu ezo kafuwe ya chavi enda maso ilaba nafabegu wanyi zebifebi nja ulo ilia MP, local councils, chairpersons, councillors nebifebi lala kafuwe ya chavi enda maso nga kume teniranga abidi murumu Augusto unomwaka so ye Friday ya wiki eja kutujua kubanga tukomekeleza. So, abeguwa njizebife vyo, nane muduke kunambiro, nga kasera ako, tekana guwayo. Nga 14 July, guno mwaka, twali na Delegates Conference, ya National Unity Platform, era Honorable Chagulanyi Sentamu, na alonde buwanga omukulembeze, w'ekibiina kya National Unity Platform. Bweguli bwegutyo, era yeguwa njizechifo, HR President, wa Uganda. Feno, tuwagala kubeera banjawu, tuwagala kubeera nga NRM baba gamba nti sole candidate ye Museveni omulala yenna yeegwanyiza okuvuka president wa Uganda nga yita mu NRM oyo basiba musibe tebamukkiriza. Naye ffe tuwagala okugulawo process kaweefube ono era nga tutegeeze eggwanga nti bammemba ba NUP bonna abaali agadde okwesimbawo bafune flaga ya NUP besimbewo nga omukulembeze wa Uganda kaufubo yatandika Friday wiki eno nga 14 fomu eza president zigenda kubanga weziri kubanga zibaddewo zibadde zaba MP local councils n'abalala so form eza aba president abegwanyize kifo kya president nga bayitira mu NUP zigenda kubeerawo era mugenda tandika okuzikima okutandika nga Friday 14 wiki eno era fomu ezo mwino okuzikomyawo butasuka Friday lwokutano nga 21 wiki eja ya Augusto so ono kuchagula nyisentamu ajja kukima fomu ezo kubanga fetukiriza mu demokrasia tetwagala gamba nti waliyo mulanda yagala okwesimba okujja mu president tujja mukiriza newankubadde abasinga mu people power mu NUP bagamba Kyagulanyi kwe tusindika kuba president naye ate twagala enkola eno ya demokrasia tukitandike nga bukyali kubanga tubadde tusobola kikola kati bwe tunaatwala obuyinza tekijja tubeerera kizibu so kwe kugulawo bwe tutyo nti abeegwanyiza entebe y'obwa president ow'eggwanga lino Uganda nga bayitira mu NUP nga baagala okufuna kaadi flaga ya NUP mu kimu empapula nga mutandika olwokutaano luno nga 14 empapula ezo muzikomyewo nga 21 olwokutaano wiiki ejja. I think that's majorly the clarification I needed to put across. But there's teams that I want to take note of. You know, each time we meet, there's people that come from various places. And they come to join the National Unity Platform. I know that there's a team from Kira Municipality. There's councillors and other leaders from Kira Municipality. That team is led by a gentleman called Jimmy Lukwago. I request you to come. You'll take a picture with our team leader, Honorable Kyagulanyi, and we shall unveil you officially as new members of the National Unity Platform. Why so? Just hold on, let them pass it. Wait, that's enough. Bane twete mangu omukulembeza je. Mwe abali wali eri abasembayo mu both sides abali.
Twete mwe mirundi ebiri. Where is that black card for the? There is a black card. So I'll now invite our team leader, Honorable Chakurani Sentamu, to come and join these people for picture. That's the deputy. Make space for him somewhere there. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Anywhere. Everywhere. Anywhere. Kampala. NUP. In Chira. NUP. Even here. NUP. People power. Our power. Our power. People power. Okay, so we invite the remaining on. Then the little, yeah. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Okay, thank you. The team from Kira Municipality. Please go and preach the message of NUP to all those various areas. And I know that the people of Kasokoso have been oppressed for a long time. Please let them know that NUP is going to fight hard to see that they get redemption. All right, I'm going to quickly invite one of our lawyers. There's been ongoing injustice against Honorable Chagulanyi, him not being able to access media houses, and yet these people said, no, now you cannot hold rallies. This can only happen on radio stations. So they go, and he has his mind to go to radio stations. They do not allow him to do so. Meantime, people within the NRM are holding rallies and all of that. But perhaps just before we do that, I understand there's a team of bikers. Are they here? A team of bikers that are also here to join the National Unity Platform. Mark, are they here? Yeah. Okay, please come. Please come. Bane digimwazile sewa. Wezidi. Kale, muja toko samwe dako ngatumaze. Ate baika muna mwe Bobby Wine. Na agenda bagwe gatako. I'm told Comrade Deputy Lina is also a biker. Dear. I don't think we should have been in such parliament.
otherwise she's not aspiring. She is, I know her. Auntie, you are in a DP block. What Chris was saying, diffusing about it, she's part of the DP block too. So do we unveil us from the DP block or what? Yeah, no, we can unveil her. She's aspiring. We don't mention what she's aspiring for. We just mention yourself from the Democratic Party. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. In the doctors. NUP. In the bikers. NUP. Everywhere. NUP. Thank you. Okay. Asante sana. Ewa bika mwepanga. Kajava boda bomba susula. Kwa siwa bika. Okay, we'll just unveil one other person, Dr. Ndiwalana Christine Ndagire. She's been part of the DP block. Please come and take a picture with the team leader. Yeah, we'll be in your middle. I'll be in your middle. Doctor comes all the way from Bukoma and Simbi. Okay, thank my, you, Doctor. It's my honor to hand her. Yes, yes, yes. Thank you, Mr. President. People power. Our power. Our power. People power. Everywhere. NUP. NUP. Everywhere. Yes. Okay. Thank you, Doctor. You wanna please bring the other comrades of ours the next time you come. Eh? All right. Let me invite Councillor Anthony Wameli to speak to us very briefly about that case. Thank you, Joel. Wameli Anthony is my name. I am a lawyer by profession and also a member of NAP and People Power. I also come from Bugisu sub-region and specifically Namisinga district. So we got an opportunity to invite the principal or the NAP president to speak to the people of Bugisu sub-region and Eastern Uganda on BCU radio on Saturday the 7th of August 2020. We paid up the money that they required of us, and then he came to Mbale, only that he could not make his way into the studios because the studio management told us that they had been approached and warned by the security agencies not to allow him access or even airtime to speak to the people. So there was a lot of tear gas, and he was evicted from Mbale by force by the security agencies, especially the police. He has instructed us to file a petition or a case against specifically the individuals, the regional police commander, the district police commander, the resident district commissioner, and also the OC station, Mbale Central Police Station. And this we are going to proceed under the Human Rights Enforcement Act, because under that act, every government agency, every individual has a duty to promote and to protect human rights of individuals and of groups of individuals. And that act allows that people can be held personally liable for any violations of those human rights. So that we can send a signal to all and sundry that it is the duty of the security agencies to ensure that people's rights are promoted. Specifically, we shall emphasize the right to freedom of expression, press and media, and also the right to freedom from discrimination. Because we know that many people, especially in the NRM,
are going about exercising their rights, but people in the opposition, particularly in NAB, are being discriminated against. So those are the instructions, and tomorrow we are in Mbale filing the petition in the High Court. Briefly, that is the update. Thank you. Have you got a Mugisu? Kalibama Sabahenga ni Mulugan. Yes. Mbade mbagamba nti nze mva na misindwa era ndi omu ku bammemba ba People Power era abamu ku bannamateeka ba People Power. Twafuna omukisa bwe twakirizibwa radio gye bayita BCUFM ye Bugisu Cooperative Union FM okubanga bakyaza ono epo Kyagulanyi Sentamu okwogererya abantu bo mu Bugisu oba mu Eastern okutwaliza awamu. So ne sente ne zisasulwa ne risiti ne bagituwa era omubaka n'ajja n'atuuka Mbale. Naye bwe twatuuka ku gate ne batugaana okuyingira ne batutegeeza nti ebitongole ebikuumaddembe bibagaanye okumukkiriza okuyingira wadde okubaako kyayogera ku mpewo. N'olw'ensonga eyo ne bakubatya gas ne batugoba era ne bamufulumya Mbale emisinde nga teyeesiikidde kanyeebwa. Olw'ensonga eyo n'alemesebwa era atuwadde olukusa okugenda maaso tuvunaane ku luno si gavumenti naye abasirikale sekinnoomu abaali mu lukwe olwo olw'okumulemesa okusingira ddala Regional Police Commander ne District Police Commander ne Resident District Commissioner ne OC Station wa Mbale Central Police Station. Olw'ensonga nti etteeka lye bayita Human Rights Enforcement Act liteeka obuvunaanyizibwa kuli muntu yenna ali mu gavumenti oba sekinnoomu okubanga takuuma bukuumi ddembe ly'abantu so kyoyinza okuyita promotion. So abantu abo twagala baliirire Kyagulanyi era babeeko n'engeri gye bakangavulwa kye tuyita punitive damages nti babe ekyokulabirako eri abantu bonna nti esanja eno gye tulimu ab'ebyobufuzi bangi eddembe lyabwe lityoboddwa singa baba ku ludda oluvuganya gavumenti ng'ate abo oludda oluwagira gavumenti oba bali mu gavumenti bo batambula kyeri. Nerabiddeo okubagamba nti Kyagulanyi teyafulumizibwa bufulumizibwa mu Mbale naye abantu bangi aba People Power ne NAB bakwatibwa ne bakubibwa abamu ne basula mu kkomera twabajyayo nkeera. N'olw'ensonga twagala bano abantu tubavunaane era enkya tugenda Mbale tuteekeyo omusango ogwo tulabe ng'abantu bano basasulira ekikolwa kyabwe era nga babeera ekyokulabirako eri abalala. Mwebale nnyo. Okay. Bamasaba mwesisa na lisina Anthony Wambeni na amemu haweka ina misindwa erenga na huba member of parliament huwa na misindwa kaunte isendumu na makambira erendi member wa NAB ni People Power kwa fune habi honorable Kyagulanyi Sentamu wete Mbale ku BCUFM kwa asa sura siringi anyali sehuka ni haisi bamasaba mwesisa ne ba polisi ni ba security baada mufikisa kuingia mu studio tawe bamuona bapatia gasi bamba abantu bakalina abi baba bowa era baba ndi baba ari Kyagulanyi wata kunyaraho kani hata na sio wako lakile fwe gabana makambira be kuite Mbale kumukamba ku High Court kule yoku musango kutya huwabira siri government ta ne kutya huwabira basire halenga buli mundu na abaho ni kumuhono kwe kutya huwabira RPC huwabira DPC RDC ni OC Station uwa Mbale Central Police Station nga hukana babesia hubo nila ho ngoli mubu nyali sulini kamani kakaro bababandu huwa honi vyesi beho lila umakambia tawe. So haba nduwa hukana babesia hubo nila ho kuriwa haba ngoli mu opposition uwa nilide mbelio ngomu nuli mu NRM kwanga wana Kyagulanyi Sentamu ba muloba huka ni ahu radio ninga baba andi hu radio titi ndi hewa kani ha sekesa siri baba nga ba musosola kila kutia huwa vila haba andi wumanya lena abi naba hesile wa Mary Anthony MP2B na Missi Ndwa County mutu na Missi Ndwa District wela haba li ini nombate mati wanya lena abi naba hesile Joel Senyonyi naba hesile means my name is Babuzi. Ii, Councillor Chonswaza, wali yogede mpola. All right, thank you, Councillor Anthony Wameli. Really, the point is, you know, in law, there's such a thing as vicarious liability. So when a junior officer commits an offense, they say, but you see, I got orders from above. But now we are saying, no, that's not going to keep happening. We are going to go after individuals.
So if you, on ground, are the one who is executing an order which is illegal, we go after you. So there will be no such a thing. But you see, my senior has sent me, I'm under that protective cover. No, it's not going to work. So we'll go after individuals such that discipline gets to be instilled. Let's now invite our team leader, Honorable Kyagulanyi Ssentamu, to address us. Thank you very much, Comrade Joel. I greet you, ladies and gentlemen. And before I say a word, I want to recognize the importance and the resourcefulness that we have received today. I want to kindly request Dr. Ndiwalana and the team leader of the big team that came from Chira, Mr. Lukwago, to come and at least wave or say just a word in a few seconds to the people. And I also want to invite Judge Amoze, who led the team of bikers, to come and also represent them in just very few seconds. Dr. Ndiwalana, you're welcome to the National Unity Platform. We hold you in very high regard, and we have so much hope that you're going to add so much on the National Unity Platform. Kindly say what. Thank you, Mr. President. People power. Our power. Our power. People power. This other one, I'm not so much used to it of National Unity Platform. You will. I'm sorry. I'm so happy to join National Unity Platform today. I want to congratulate you, all of you, so that who tried to join our party. Mr. President, thank you so much. You have shown us the light. We are in darkness in other parties where we've been. Actually, I'm a member of the Democratic Party. I have not been regretting for that, but I didn't know that I got lost till some time. You know, I was woken up by some indicators that really there is power, there is strength in National Unity Platform. And that's why I'm here. I want to thank Mr. President, His Excellency, Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu and his team for the work done, because they have tried to meet different members of parliament and different groups on the ground. Now we have been here seeing the boda-boda men. And they are not selective. So please, let us have a loud hand clap for them. Thank you so much. I want to inform you and the people of Uganda in general and Bukoma Simbi who are watching me now that I didn't join National Platform, National Unity Platform by mistake. No, I'm above 18 years and I made up my mind. No one forced me. I've been a member of People Power. You know, People Power was not a party. All of us are aware of that. So we've been doing it under Democratic Party. But when Mr. President opened up National Unity Platform, immediately I had to join because I couldn't leave him to move alone. So thank you so much, Mr. President. Let me say it in Luganda, because my people in Bukoma Nsimbi understand Luganda more. But Bukoma Nsimbi bananga abandaba. Olwalero bampadde kadi ya National Unity Platform. Era munda wano platform. Norwecho temwejusa. Bana Democratic Party banange najja nemba sinkana, nemba consulting anti banaye. What should we do? Where should we go? Mwenane musalawo mwalimu abavubuka n'abazeyi mwenane musalawo nti dokita tugenda na Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Nolwekyo temudda mabega. We are looking for that change. Okay?
We are looking for the change, no retro, yemwe change, era, yefe change, yefe mbade mulinda, and the doctor do anani to kusini, ne honorable Chagulani. For God and my country. People power? Our power. Thank you. Thank you very much, Dr. Ndiwalana. The only day we can move in now, the Dr. Ndiwalana. Sanyo mama okwani lizamu National Unity Platform. Ralilu afunye membership card ya National Unity Platform. Ilana angi nina membership card ya National Unity Platform. Na ila Joel senyo nitabali imbie njabu jamu butongole okusaba card yokuwe simbao kwa president. Era oboja oneba nanga balala baja kuja oku saba card yeyo. Mpozi bandu bechira batira nyo kogero Uganda mudachika ntono nyo. In fact, mu seconds ntono nyo njagala sebo kwa niliza ne timu Jose na yo mkuru lukwago na okubechira era abantu babuzeko mu bigambo bibiri byoka. People power, our power, people power. Thank you, Mr. President. I'm not regretting anything joining people power. I'm assuring you, in Chira municipality, you don't have to come there. I'm going to handle the situation with all my team. But not Chira mwena, mwebale kuja. Feel free. Kama bakumi. Thank you very much. Ladies and gentlemen, I'm personally a representation of the ghetto and a representation of common people, but most importantly, a representation of young people. There's a saying that if you want to be happy for a day, you get drunk. If you want to be happy for a year, get married, like Joel is singing. If you want to be happy for a lifetime, ride a bike. Ladies and gentlemen, muzikirize Uganda wafe akulembede timu ya bikers wa bavuzi bakatwanga abavuze ko mbigambo bibiri. People power. Our power. People power. Then no matter what team we era ne kadi. Na yenji kiri dawa bwanji. Bawera ne bitano akubate bali wo. Saka de kujana wo bamanye sasage. People power. Thank you very much, friends. We welcome you and kindly encourage other people to join us. Ladies and gentlemen, I want to salute you once again. I want to send my salutations to all Ugandans from different walks of life, especially the common people that continue to hustle, that continue to struggle to make ends meet, even amidst this tough situation. Friends, our nation is at crossroads. Whatever has been left of democratic governance in Uganda is being eroded away. It was mentioned by Councillor Amedi that last weekend, with impunity, we were evicted from BCU radio station in Bali. And that was done by the police and the military illegally. While the Electoral Commission continues to claim that they are organizing what they call a scientific election and claiming that they will be letting us convey our messages electronically through TV and radio, they are silent. We complained initially when the Electoral Commission was silent, when we were being blocked from consulting the voters, the people of Uganda. We complained again when the Electoral Commission was being used to tarnish and vulgarize our political platform, the National Unity Platform. We complained when the chairperson of the Electoral Commission came out and turned himself into the complainant about the red color, which we are legally using as a political party. We once again want to challenge the Electoral Commission to rein in on these errant forces from the police and the military if they are to be taken for an independent commission that they claim they are. And yes, I want to reiterate that we are suing the RPC
the RDC, the DPC, and the OC station. We know that we've gone to court so many times. And yes, until now, the judgments have not been given. But we shall again stop at nothing, pursuing a legal and democratic way out of this. I want to thank all the patriotic ladies and gentlemen that have offered office space to us all over the country. But again, I want to say it, that the police and the army continue to be illegally used to block our offices. For example, recently our offices in Kitgum were raided and closed illegally. Our offices in Wakiso, in Kakiru, in Kachiri, on a village called Kakoge, they were raided and closed. We again call upon the Electoral Commission to rein in on these forces if they are independent as they claim they are. Because, ladies and gentlemen, it is the actions of the Electoral Commission now that will make us judge whether or not they will deliver a free and fair election. While that is being happening to us, you've all seen Honorable Anite in Koboko with a huge procession. You've seen Museveni's brother called Sodo in Sembabule addressing a huge rally. You've seen Mr. Kateshumba in Wushenyi addressing a huge rally. You've seen the health minister herself addressing a huge rally in Lira in a village called Aromo. We have seen Honorable Goretti Chitutu. You have seen Honorable Bana Namugwanya, a minister for Kampala in Mubende, holding a huge rally. We have seen the minister for Justice and Constitutional Affairs, Honorable Kamuntu, addressing a huge rally in Bushenyi. We have even seen the Vice President of Uganda holding a huge rally, dancing under the watch of police and the military. And yes, we saw Mr. Mike Mukula, who is the NRM Vice Chairman for East, holding a huge meeting in church. So all that, ladies and gentlemen, speaks of the impunity, speaks of the double standards of the NRM regime, and that is what we are fighting, ladies and gentlemen, because all Ugandans are supposed to be equal before and under the law. Having said that, ladies and gentlemen, we want to also report that the regime has stopped at nothing to expose itself. Recently, our internet broadcaster, Ghetto TV, was hacked in by regime operatives. And yes, after the hacking, they were not shy or even shameful to put President Museveni and NRM propaganda on our TV channel. We continue to call upon the goodwill people of Uganda to stand with us in this, because when the people that are supposed to be the custodians of law and order are the culprits, are the criminals, and defending criminality, then the people must stand for themselves. Our team has gone ahead to open a brand new Ghetto TV channel under the same brand. And I call upon all of you, Ugandans and friends of Uganda, in Uganda and in the diaspora, to like that channel, to subscribe to that channel. And that is the channel broadcasting right now under the same name and same logo, Ghetto TV. But again, I want to assure you that everything is being done to retrieve our channel from those criminal hands. Ladies and gentlemen, again, on behalf of the People Power Movement, on behalf of the National Unity Platform, and on behalf of all the God-fearing Ugandans, we want to stand in solidarity with the Church of Uganda upon the attack that was done on the church. Not only the Church of Uganda, but to all those that believe in God. We have sent our message to the Archbishop of Uganda, but again, we continue to call upon Ugandans to open their eyes and see that the Museveni regime does not fear the law and does not even fear God.
our motto as a nation is for God and our country, but we are slowly seeing the works of the devil working through the leadership that is ruling us on gunpoint. Let this also be an eye-opener to all our leaders of different faiths, all the religious leaders. While we appreciate those that have been outspoken against the injustice, we note with sadness the very loud silence of very many religious leaders. Nobody is safe. I repeat, nobody is safe, not even God-fearing people. When schools were being demolished, we thought it would stop at schools. Recently, even with the so-called COVID regulations that no eviction should be carried out in this season, you saw a mosque at William Street being taken over. And yes, without any shame, the house of God was demolished. So let us know that this war is against evil. This is a decision that we must take between good and evil. So this goes out to all the church leaders and all leaders of morality, not only religious leaders, but even cultural leaders. Friends, the way things are going, I'm telling this to you now, don't be shocked to see these people demolishing a mosque. I'm afraid the next target could be Rubaga Cathedral. The next target could be Chiburi Mosque. The next target could be Masengere. Nobody is safe. So kindly speak out against this injustice. Because as Dr. Martin Luther King said, injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Finally, I want to assure the nation that all this persecution, all this impunity is a signal that the regime is on its way out. We can see from history, all the dictators that were are about to fall, they did similar things or even worse. So, be strong, friends. Be confident. Don't be diverted by, not even by this, these cooked up opinion polls. The real polls are the people of Uganda. And that is why the regime is so scared of the people of Uganda. I thank you for God and my country. Katika mbiogere ne Uganda. Basebo ne banyabo abali naffe wano n'abo abatulaba yonna yonna gye bali, twagala okubeebaza naddala abantu ba bulijjo, abantu ba wansi abakola emirimu emitonotono olw'okulwana ne musigala nga mukyayimiridde mu mbeera eno enzibu ennyo. Njagala okwaniriza abannaffe abatwegaseeko okuva mu bitundu eby'enjawulo, tubaaniriza nnyo. Mwebale kulaba kituufu, ate mwebale kulaga bannaffe bonna bonna ddala tulina okwegatta. Mu ngeri ey'enjawulo, bwe ntunuleyako eri mu kirasha, ndabe mwanyi naze Sauda Madada, era naawe kansabe bakubireko ku bugalo olw'okunyuma n'onyirira ennyo bw'otyo. Everywhere. NUP. Lwaki tebatukubayo akafaananyi? Abaana banyumisa struggle bano. Newankubadde tuli mu bizibu, naye nange Uganda etandise okunyumira. Bannayuganda bannange mwenna, njagadde okubajjukiza nti ensi yaffe nateera eri mu masaŋŋanzira. Buli kabadde kasigaddewo akatono bwe kati mu nfuga ew'ekitiibwa abantu
nako tulabanti kaweddewo ngaba nanga babadewo bachogeddeko ku weekend ene wedde naina okwogerako eri abantu ku radio station gye baita BCU Embali nenga bwe mwalaba twazindibwa polisi amaje n'ebitongole ebirala bikuuma dembe ne bakuba abantu emigo ne bakuba abantu tiyagas n'okuba amasasi mu bbanga agali live ne bakwata abaana ab'enjawulo naffe ne batugoba okutujja mu kibuga ky'Embale newankubadde tetwalina musango gwonna gwonna newankubadde nga akakiiko k'ebyokulonda kazze kagamba nti kateekateeka kye kayita scientific election era nga kagamba nti abantu tujja kwogera nabo ku radio kwokka na ku TV kwokka kasirise nga bwe kasirika nga batulemesa okwebuuza ku bantu mu bumenyi bw'amateeka nga bwe kasirika oba nga bwe kakozesebwa ateko kenyini okuvaayo okugezaako okulemesa n'okudikampeyininga ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform newankubadde kyawandiisibwa mu mateeka newankubadde ebiwandiiko byaffe byonna babiina newankubadde ne bye baali bagamba bannaffe be tuwa ekitiibwa aba UPC bwe baavaayo ne beegaana nti bo tebalina buzibu naffe mwami byabakama ye yavaayo n'akozesebwa nga yennyini yavuganya naffe ate nga yalina okukulira akakiiko ako akalaba ekyenkanyi akatalina kyekubiira so ku mulundi guno twagala obbasoomooza babeeyo babeeko kye boogera oba baveeyo bakube ku mukono abo abasirikale abamenya amateeka g'ebyokulonda nga tewaliwo akakiiko k'ebyokulonda nga munnamateeka waffe Kanso Anthony Wameri bw'akyogeddeko tuteekateeka okuwawaabira abantu wano wammanga RPC RDC DPC ne OC station nga tubawaabiranga abantu olw'okumenya amateeka ne batujjako n'eddembe lyaffe erituweebwa ssemateeka baganda baffe muze mukiraba nti ofiisi zaffe zetugulawo okugeza ekitugumu twagulawo ofiisi yaffe naye poliisi n'abakuumaddembe ne bajja wakati mu bumenyi bw'amateeka ne bagiggala ne tugulawo ofiisi yaffe wakiso ku kyalo kye bayita Kakooge naye era ne bajja ne bagiggala kati twagala okusomeza akakiiko k'ebyokulonda kaveeyo kagambe ku bantu bano bwe kaba kaagala bannayuganda bakkirize nti tekalina kyekubiira mu mbeera y'emu bassebo ne bannyabo wakati mu kutugaana okugula ofiisi zaffe wakati mu kutulemesa n'okwogerako eri abantu nga bwe mwakiraba emubendi bagalawo rediyo zonna kubanga baali bamanyi nti nzija ku rediyo naye nga mu kiseera kye kimu minisita Anite yakubye olukuŋŋaana gagadde ekoboko nga bwe mwamulabye mu kiseera kye kimu muganda wa pulezidenti gwe bayita Sodo yakubye olukuŋŋaana gye buvuddeko olunene nnyo esembabule ng'akuumibwa poliisi n'amagye muna NRM gwe bayita Katishumbwa yakubye olukuŋŋaana olunene nnyo ebushenyi ng'akuumibwa poliisi n'amagye minisita w'ebyobulamu yakuba olukuŋŋaana gagadde n'ayisaamu n'omugundu gagadde ng'akuumibwa poliisi n'amagye ebyo yabikola eirira mu sub-county obeezi ekombola gye bayita Aromu minisita w'amateeka gwe bayita Ephraim Kamuntu minisita wa justice and constitutional affairs yakuba olukuŋŋaana gagadde e Bushenyi ng'akuumirwa amagye na poliisi minisita Bana Namugwanya oyo nno nga ye minisita wa Kampala yakuba olukuŋŋaana gagadde e Mubende ng'akuumibwa poliisi n'amagye Honorable Godfrey Kituutu yakuba olukuŋŋaana Goretti Kituutu yakuba olukuŋŋaana mu church gye bayita Crisco ebanafa ng'akuumibwa poliisi n'amagye ne vice president wa Uganda yennyini Edward Sekandi yakuba olukuŋŋaana olw'amaanyi kwe yazinira amazina agabula katono mu kutula ng'akuumibwa poliisi n'amagye mwalabye nti ne vice chairman wa NRM mu East mukulu Mike Mukula naye yakuba olukuŋŋaana olw'amaanyi ate nga lukuba mu church newankubadde abantu ba Katonda bo tebakkirizibwa na kusabira mu church
Katuli mumbera, ngate musobola kusabira mizikiti, oba mwekerezia, oba makanisa, na ya atenga ababatu fukise mundu, bo bakozesa ebifo bya Katonda ebyo okuba enkungana zaabwe. Ebyo byembeera gye tulimu basebo ne banyabo. Ebyo nga bikyali awo, nga makanisa na makerezia bakakubiramu nkungana za kuwagira NRM. Ekikanga bwa ekirala kyaguddewo naye nga ku ludda olwaffe tekyewunyisa. Mwenna mwenna mwakute kutama bwe mwalabye ekkanisa mu ndeeba gye basenze. Ng'abo abagisenze babadde bakuumibwa poliisi na magye. Nkiddamu abasenze ekkanisa mu ndeeba babadde bakuumibwa poliisi na magye. Manyi nti President Museveni ajja kuvaayo abalimbe byonna bye yasobola obalimba. Nga bwe yavaayo ne yeekubira essimu mu Lusanja nga bamaze okusenda abantu mu Lusanja naye era byonna bwe byaggwa mwabiraba era mumanyi ani yali mabega w'okusenda abantu b'omu Lusanja. Mbategeeza nti aba batannamanya baani bali mabega wa kusenda kanisa jasi naku ntono nnyo mujja kuba mumanyi gye kyavudde. Naye njagala okukozesa omukisa guno okusindika obubaka eri abo bonna bonna abakulembera enzikiriza zonna, abatuliowo emyoyo, abantu ba Katonda mwenna abakulembeze b'enzikiriza zonna, si jasi bakristaayo bokka, si bakatuliki bokka, si balokole bokka, si basiraamu bokka, naye bonna bonna njagala mujjukire nti eyo y'embeera omuntu wa bulijjo gy'ayitamu buli lunaku. Basoka kusenda bantu gye bajja kyakulya, ne basenda abantu gye basula, kati batandise n'okusenda abantu gye banoonyeza Katonda. Ekyo njagala mukirabe nti abatufuga baba dda ku mulamwa gwaffe nti ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Tebatya bantu, tebatya mateeka, tebatya na Katonda. Kale nno njagala kibajjukize bannaffe wakati mu kusiima n'okwebaza abo abakulembeze b'enzikiriza abavuddeyo ne bavumirira obutali bwenkanya obugenda maaso. Naye njagala no kimeshoninga njagala kikonako nti wabaddewo akasirise kangi nnyo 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 eri abo abatukulembera mu nzikiriza. Tubasaba muveeyo bakadde baffe mwogere ku butali bwenkanya obugenda maaso okukolebwa ku bantu ba Katonda. Olwaleero obwesige tetubutadde mu bannabyabufuzi bokka. Olwaleero obwesige tetujja buteeka mu magye oba poliisi. Obwesige tubusigaliza eri Katonda era nga tuyimiridde nnyo tutunulidde nnyo mmwe abatutwala mmwe abatuliowo emyoyo okutugatta ne Mukama waffe Katonda. Ebikyamu bibaddewo bingi era bijagenda maaso n'okubeerawo. Naye mmwe betwesiga era betukkiririzamu bwe mutaaveeyo kwogera ku butali bwenkanya bugenda maaso. Ekyo nno kijja nakola bubi abavubuka. Njagala okubajjukiza nti omulwanizi w'eddembe omu gwe bayita Dr. Martin Luther King yali Reverend. Ne mu biseera ebyo abazungu abaali banyigiriza omwana w'omuddugavu baasirisa ne basirisa ne church ne banga teyogera ku kunyigirizibwa kw'abaddugavu kuba abaddugavu baali bayisibwa ng'abatali bantu. Naye abalabula n'abagamba nti abavubuka ab'ebiseera ebyo katuwayise emyaka egisukka enkaaga. Abavubuka ab'ebiseera ebyo baali batandise okwesamba ennyo enzikiriza, okwesamba ennyo ekereziya n'ekkanisa olw'obutali bwenkanya obwali bugenda mu maaso naye ng'ekereziya n'ekkanisa tebivuddeeyo kubwogerako. Olunaku lwaleero basebo ne bannyabo tuli mu kusomozebwa kwe kumu era ng'abantu naddala abo abavubuka abalemeddwa okusanga amazima mu bakulembeze baabwe, abalemeddwa okusanga amazima mu abo ababafuga, essuubi ly'okusanga amazima libali mu abo abakulembera mu nzikiriza. Muveeyo mukikirire amazima agagawandiikibwa mu bitabo ebitukuvu, agawandiikibwa mu Kulaani, agawandiikibwa ne mu Bayibuli. Temutya Museveni si wa amaanyi kwenkana Katonda. Njagala basebo ne bannyabo n'okwogera ku bulumbaganyi obuzze butukolebwako mu ngeri ez'enjawulo ng'obwakasembayo bwe bulumbaganyi bwabo ba operative ba gavumenti abagenze ne bakozesa tekinologi
neba hackinga oba neba lumbagana TV yafe jebaita ghetto TV neba jiwamba na ye engeri jebata ina buswavu kubanga na mateka tebachagatia kubaba ine mundu olwabye TV eyo neba jiteka ko ifananya bya Museveni neba tatya na kwewana ndi bajibye era neba wera ndi mugenda tulopa wa kubanga amakoti ne polisi byabo njagalo ko isomo kisaguno okunga bana Uganda mwina faso bolo bategeza ndi mubwangu obwe chike cha waguru twagudeo omukutu omupya ogwa ghetto TV era ngo ogwo omukutu sawa zino kwe muli mukunda bila ne wankubadde omukutu gwa fe guli olugino gwabadde ka abantu abanja abayo kunukiriza mitwala 50 gwawambiddwa abo abatuju twagalo bakunga mu subscribing oba mweyunge ku mukutu gwa ghetto TV kati ko watumanyi nti abantu geemanyi maliriza basebo ne banyabo ngambazaamu amanyi ti okunyigirizibwa kuno n'obumenyi bw'amateeka bw'ekika bw'ekiti fe tukalabanga akabonero njiba n'abantu bagonze bayebye era bagenda muze mukiraba mu byafaayo byonna nti buli gavumenti ya musibira mu bwabwe bange n'atera okugwa ekola ebintu ebiswala nga tekyalaba abaganda bagamba olunatembwa lugiziba nnyindo naye lunatwala Museveni ne gavumenti ye lubazibye maaso na matu tebakyalaba ate tebakyawulira bafubye nnyo okozesa obulimbalimba ne basawo zi opinion polo nga bakozesa amawulire ga gavumenti naye nga batyana okutya omuntu gwe bavuganya naye okuyita ku luguudo awo oba ku street kubanga bamanyi abantu kye balowooza so tebababuzaabuza tebabalimba ne bino opinion poll bye bateekayo mu mawulire ga gavumenti bajja kugezaako okukozesa buli kitongole kya gavumenti naye abantu basalawo dda ate ono kawefube tagenda kudda mabega njagala basuubiza nti lazima mu biseera ebitali bya wala Museveni ne gavumenti yamusibira mubwa bagenda kuba lugero era tujja kwambala engule fena nga bannayuganda mwebale nnyo okumpuliriza basebo ne banyabo ku lwa Katonda n'ensi yange people power, our power. Our power. NUP everywhere. NUP. Thank you, sir. You know, said that we should like the new ghetto TV. Now some of you are going to open that page, you look at it and you say, hey, this page is very nice, I like it. No, you click like. Very important. Alright, we'll take just two questions, answer those and then we shall wrap up. I see Paul Kayongo there saying, me teacher. Yes, Paul. ask a question, Paul. All right. My question is about the nomination for the flag bearer in the party. The flag bearer in the party. Who are those people that are eligible for this context? What does any member even if I enter now I can be in the race or at qualifying on that, but also the different opposition political players have argued that they are going full blast in the campaigns regardless of the SOP is in the ministry, and I've heard the principal saying that other people are doing to the contrary what they are saying. So are you saying as Papara and NUP, this goes directly to the principal, are you going to defy this once campaign start? What is your take on that? And also, on the issue of supporting your campaigns, your offices being closed and whatever, have you officially written to the Electoral Commission to inform them who you are just mentioning up, mentioning it here in the press conference? Okay, thank you, Paul. I saw Shamim's hand. Same questions. Okay, let's have Muhumuza from NTV. My name is Raymond Damari from NTV. Saying that you put up forms for presidential flag bearer for the party. Why the change?
Why what? I can't. Made a sudden change. Because initially, when you put out the notice, new vision, it looked like the process was done. So why now? Why start again now? And then on the issue of Ghetto TV, since what notice was the new vision? The one about the delegates conference. Uh-huh. Yeah. Okay. So why the sudden change now? And then about the Ghetto TV, why are you not pursuing it in court? Why are you doing it? Because it's a criminal offense. Okay. Thank you. My name is Derek Wandera from Daily Monitor. Last week we saw a seasoned journalist coming to this headquarters and picking what he called forms for a presidential flag bearer. That was Andrew Mwenda. Did you give him the wrong forms, or he did that utterly out of context? Thank you. Okay, I think that will do. Respond to one or two questions, especially those that I talked about regarding forms and so on. Then there was a specific question to the team leader about whether or not he will go full blast campaigns. I think he will also tell us about Ghetto TV, and he's the ghetto president, ghetto graduate. I'm also a ghetto youth, but we have the ghetto president, also aspiring president of Uganda. All right, so Paul is asking who is eligible to stand for president. So the laws of Uganda provide for who is eligible to run for president of the Republic of Uganda. But as a political party, we also have set parameters. So whoever is interested in running for president under NUP, when they come, beginning Friday, to pick the forms, they'll find all the criteria. They'll be given documents with the entire criteria, what is required, and all of that. Just like those that are running for MP and various other positions. Whenever they go, they are given forms indicating now you need seconda or two and all those different details. So whoever is interested in running for president, they'll find all the other information available there. I think it is Derek, who asked about a journalist that picked forms and so on, you know. See, people joke too much in Uganda. People joke too much, and sometimes the joke gets to be on them. So I saw that journalist pull a joke, which joke fell on that person, because the fellow came here and said, me, I want forms for president. So because our teams that are handling the process, very calm, nice people, wanted to get rid of the man with his joke. They said, okay, since you want forms, take. So the forms that he took are actually those that are being filled by those running for MP, LC5, councillors, and all the others. So, we have put out an official expression of interest for those that are interested in running for president of Uganda under NUP. The forms are specific for president, they are different. And so, those who are interested, like Honorable Chagulanyi, please come and pick those forms starting Friday, and the deadline for submission is Friday. Muruganda. Okay, maybe just before that, Raymond was asking why the sudden change about running for president. So the delegates conference, like I did mention at the start, the delegates conference that happened on 14th July was electing, among other positions, elected Honorable Chagulanyi Ssentamu as president of the National Unity Platform. Now that doesn't necessarily mean he becomes the automatic flag bearer. He also has to go through a process to become the flag bearer for President of the Republic of Uganda under NUP. So the two are different, they are very distinct. Waliwo yabuziza Mukulu Paulo, ani asanidde okuyimirira okufuuka President w'eggwanga. Amateeka gaffe, semateeka, n'amateeka amalala galaga, era galambika bulungi ayina obusobozi okuyimirira ku kifo kya President. Bisaanyizo ki? So ebisaanyizo weebiri. Naye era naffe abeegwanyiza flag ya NUP bayimire ku kifo ky'obwa pulezidenti, ebisaanyizo ebirala bye twetaaga bajja bisanga bwe banajja okukima foomu. Foomu ezo bagenda tandika kuzikima nga Friday ku Lwokutaano nga 14, era okuzikomyawo kukomekerera nga Lwakutaano Friday nga 21.
Raymond era yabuuzizza nti lwaki tukyusizaamu ate delegates conference yaliwo nga 14 July omwaka guno yalonda honorable Kyagulanyi Ssentamu ng'omukulembeze wa NUP. Delegates conference eyo teyamulonda kufuuka flag bearer wa NUP nga presidenti kubanga semateeka y'ekibiina kyaffe erina processes endala, so agenda naye kuyita mu processes ezo kubanga ffe tukkiriza mu demokrasi n'ebirala. So abeegwanyiza okuyimirira nga bayita mu UNUP okuyimirira ku kifo kya president wa Uganda bagenda tandika kima fomu nga Friday ku lwokutaano luno nga 14 era okuzikomyawo bakomekereze nga 21 era n'omukulembeze w'ekibiina honorable Kyagulanyi Ssentamu agenda kujja kime fomu mpozi nga ekyoba president akyakyagala naye yantemezezaako nti akyakyagalira ddala era agenda kufuuka, so fomu ezo agenda kuzikima. Deriki yabuuzizza waliwo munnamawulire omu eyazze okukima empapula. Namawulire ono asaga bantu basaagasaaga nnyo wano mu Uganda, balina olusaago olungi ate nga bino bituliko mwattu biri serious. Twagala kununula ggwanga, twagala bukulembeze, bino si bya kusaaga, ono si comedy. Newankubadde jojuzi twayanjula aba comedians, osanga maybe actually yalivaddeyo ku olwo olunaku ne tumwanjula naye nga omu ku ba comedians afune kaadi nga bannaabalala. Omukulu oyo yajja okukima foomu ngamba nti njagala foomu, njagala fuuka president naki. Abantu baffe munna abakwasaganya ensonga ezo bakaka mu nnyo naki, bali tebaagala ntalo, bagamba kale ayagala foomu atwale foomu eziriwo. Foomu ze yajjuza zaaba abaagala ekifo ky'obwa MP, LC5, councillors, LC1 chairperson n'ebya abavubuka, yeeyo foomu gye yajjuza. Olunaku olwale twanjudde officially kubanga tubadde tetunayanjula expression of interest forms ezaba abeegwanyiza ekifo ky'obwa pulezidenti, kati twanjudde foomu ezo zitandika okukimibwa ku lwokutaano lwa wiiki eno nga 14 era kuzikomyawo bakomerekereza nga 21 Friday eya wiiki eri ejja, era ebyetaagisa byonna bajja bisangawo bwe banajja okukima foomu ezo. Kampite kati omukulembeze addemu ku nsonga. There was a question specifically to you about whether some other opposition players have said they'll go full bus since NRM people are doing the same. So will NUP do the same since you're the team leader of NUP? And then somebody asked about whether we shall pursue the matter of Ghetto TV in court. Maybe let me ask David to tell us about that before the team leader comes. David Lewis Rubongoya, Jango Tubulire, Banaba BPG, Afetugena Batwaram Koti. You're going to speak English, then of Ndromu Nyankore Sebo. Thank you so much. Well, regarding the question of Ghetto TV, certainly we are looking at pursuing this through the legal processes, both here and internationally. We also lodged a complaint with Facebook, and we are also looking at, of course, taking these guys on legally in the courts of law here in Uganda. Maybe the other last thing I wanted to clarify is that when that journalist actually came here, our teams did inform him that the forms which were available were only for MPs and other positions. And he insisted, and they gave him the forms because we did not even have books available where we could put presidential candidates or candidates for the presidential flag bearer. Hati mbambuze kibuzo ekirukugira ngo nshonga ya Ghetto TV omutimbagano gwito kubibire ntsakutwala mu koti ninga tukutwala mu koti na inagira ngo twaheze kuhababa omu Facebook kuhababira abantu aba abarukwenda ebiragiro kandi tuneteka teka yo kubatwala no mu koti za Uganda tiriyo ntugeza okutunga obujulizi bona obulukikwataho then tubatwala mu koti aina gamba nshonga ndijo ogumya mahulu oba gamba wisira akatwara forms ezo kwa kansala no wa MP then kuya shiroka katanga gambira wa mahulu ngwe za kwetsimba kwa president om NUP akeja ha abantu ba mgambira forms zito ezo kwa president hada anyu mpeso ne zino kaja nkare kati spells mo shikoreti we bare mununga se we bare chija niza kweta omwebembezi witu omwebembezi wihanga ari kuza kurataho
Honorable Chagurani, naweza kutugambile nsonga ya NUP, ya abantu zakora kampeni, kama abantu kuba abantu bazikora narishi. Naweza kutugambile mujungu, haza kora ahendere, atugambile munyankora abo kuba. Mchala Chagurani, munyankore. Webare sebo. Webare mnonga sebo. Amushija ya mzee Kibuzo. I thank you very much, Jess. I was asked whether or not we are going to go full throttle into the campaigns. Friends, we've been doing this for the last 2 years. Although the official campaigns are not open and we're not having official campaigns, but our message is a message of change through a vote. We've never changed. We've always been advocating for democracy. We are continuously advocating for democracy. Whether or not we are going to defy the so-called COVID regulations. What regulations? They are not there. Let us be honest to ourselves. They are not there. Because the person that signed that instrument is the Minister for Health. She defied them. The vice president, in our understanding, is a representation of the president. Defied them. The Minister for Justice and Constitutional Affairs defied them. All these other ministers defied them. So what regulations are you talking about? Muluganda. Batubuziza oba tugendagena maso. Nga tukunga abantu okutulonda. Kinono kitubadde tukola ebbanga lyonna. Ne precisely emyaka ebiri egiyise. Tubadde nga tubagamba tife kennyini tugenda kuvaayo tuvuganye ku bukulembeze bw'eggwanga. N'ebifo ebirala byonna. Era omulamu ogwo basebo ne bannyabo tukyaguliko nnyo. Nze kennyini neesowolayo era NUP bwe neeba nayo empanze k'eddusu. Nze kennyini nja kwesimbawo. Ngero mulama gwa kuwangula Museveni nakumujjako. Era sebo nzikiriza kweseno mukisa guno okakasa abo abampagira okwesimbawo ng'omukulembeze w'eggwanga mu NUP. Bannangi sijja baswaza mu mbeerera emu ekiseera bwe kinaba era bwe wabaayo bammemba ba NUP abagamba tisigenda kwesimbawo. Bannangi ngenda kwesimbawo mu NUP. Era ngenda kunona empapula era bwe naba mpiseemu wo mu NUP njagendera ddala nesimbewo mu Uganda ate n'entebe tugibaleetera. To say that in English, I want to assure those that support me within the National Unity Platform that I'm still very serious. I'm not going to disappoint you, and as soon as they open, I will be either the first. In fact, I'll make sure I'm the first. Yeah. On Friday, to pick those expression of interest forms because I want to run for president under the NUP. Batubuza no tubuza. Oba tunaagondera ebiragiro bya COVID. Biragiro kibimogerako. Kubanga omuntu wateekawo ekiragiro ate ye n'asookera ddala okukimenya n'amudirira n'akimenya kibawo ekiri. So tewali mateeka ga COVID basebo ne bannyabo kubanga kagateekawo minisita w'ebyobulamu ye yasooka okugamenya. Tebaakoma okwo minisita w'amateeka n'agamenya. Tebaakoma okwo minisita wa Kampala wano wetuli n'agamenya. Tebaakoma okwo n'omumyuka wa pulezidenti yennyini n'agamenya kati mateeka ki ge mwogerako. Aga mateeka ga COVID tegaliiwo. Bagezaako kuteekawo kirenya kutukugira kutuuka mu bantu. Era njagala okunga bannayuganda mwenna abali eyo nti mugende mu maaso nga mutuukirira abantu mu ngeri yonna gye musobodde. Of course nga mwekuuma abasobola nga mwambala mask. Mwetanire okunaaba mu ngalo
mwetani le social distancing na imu gende maso kukawefuge wukutuse kwanga kubango bukule mbeze obubi ngobu amu 7 buwabulawe nyo eri obulamu buwafene kwanga lafe okusinga coronavirus mwebale nyo mwebale yedana 7 weanziza tata corona. All right, thank you everybody. I'd like to appreciate Juliet Mirembe, our sign language interpreter. Juliet, how do they sign? Thank you. Aha, that means thank you. All right, we've come to the close. I'll invite Comrade Lina Zedriga to end with a word of prayer in Acholi. Don't say Agassi. How do they say come? Come is Kuja Hapa or what? Bin come. Okay, so we'll stand and sing the national anthem, then Comrade Zedriga will lead us in a closing prayer. Or in Luke, whichever. She says she also has a musical voice, so she will lead us in the anthem. In which anthem? Yes, natural anthem. First with prayers. First with anthem, then prayer. Okay. Oh, Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hands. United, free, for liberty, together we always stand. Olutalonga luwete, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule. Olutalonga luwete, tuliyambale ngule, tulivimba muli Uganda. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. In a new Uganda. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Even doctor. Everywhere. Even me. NUP. Thank you so, so much. Ameziki. Adrata Opoipi. Andro. Amemudwa tualo mizizo kini eyo Uganda ditadi onzite amechoni uvutiriko Bikra Maria, Liria Maria, misemi amabe enyeru miria moduko emba amavele ba madritepi atamva Honorable Chagulanyi ni ba amani ope warawara duati vini mamu amavile pale amendeari duati ba madritepi ndondo depie ife amani asio po ife amani orindi alara memu amatamba memu vini amadrite manira ada amanga Uganda ni pa eyo onzi karakara domalia amafe vini bo drapi eyo ndondo awadi sidiki imidria lia. Amedi Uganda ni mivu. Amedi vini ba amavile amvesi diki waro emivu. Kina ametikiti tualo. Uganda ni otozo. Azididi, ruwa mopi Yesu Kristo vile risi. Amen. We take it. Ulamu gambi. Amen. All right. Thank you everybody. Have yourselves a good day. Je vais vous
Joseph Kalema. Ojina. Just 1 minute. Sebo tunye nyoreko kumbira urubanyi mwa president kucha yo kete yeri Ghetto TV. Bana ye Ghetto TV yo amanya nedobo Zishafi Adams, chairman Firebase Army. Tuwa alomukisa guno okutegeza waganda bafeba comrades mwena mwena. Ntitu subscribinge ku omkuto omupia wa Ghetto TV. Kuli tugweso nyue era tuwaguta de. Kasera kano ngenda okusinzira kumbira ibadewo omulabi wa formulo nje ngenda kutusako. Aba mukibinja ekivuddekira okujja ku kitebe kya NUP atera nga kye kitebe ky'ekisinde kya People Power okwaniriza abakulu bano mu kibiina kino ekijja na biki bye boogera nakyo ekyabawuliriza okulaba nga beegatta ku kibiina kino. Kaseera kano ndi n'omukulu ow'enkima Lukwago ng'ono yakulembedde banne bonna okutwaliza wamu atunyonnyole mu butongole kiki ekyabawuliriza okulaba nga beeyunga ku kisinde kya NUP wamu kuchitebe cha kuchibina cha NUP wamu nechisinde cha People Power amanya amanya ne dobozi ruko go jime akachira yang oba director chira yang foundation kuwe chira so chiche cha bawali zokoga tapitisinde cha iyo magnet ya Bobi Wine nokwa gale nchuka chuka yebya treated doko yunga ku NUP wali chirara chonna era tusaba banachira mwena mweberere mu yesawa njagala massive exodus ebeerewo mutu omwezo yakulanga ebiina byonna bikyusenga fenna tulimu NUP. Kiki abantu bekira bakusuubire mu kiiru kwago abantu benkira mumpereze emu empereza ennungi kasamutayo president wali nange nemuteeka ku BMP musuubire kyengezi nyingi musuubire amasomero musuubire enguudo ennungi musuubire amalwaliro amazzi ebyemizannyo okutumbuka mu kira neggwanga lyonna bye mba musuubira. Bantu ba kikula kiboze naboze n'abakansalazi oze n'abamu kubeegwanyiza ebifo ebyenjawulo bantu ba kika kiboli nabo ntambudde ne ba division mayors ntambudde ne bachairman b'abavubuka ntambudde ne bakansalaz ne bannaddiini nabo ntambudde nabo sebo. Message esembayo abantu b'ekira mwebereremu temubererawo nze eno struggle si yange si ya Kyagulanyi ya bana Uganda fenna so tubeere omuntu omu tulabe nga tunulwa eggwanga. Omusajja yayingiza ttiimu mu Uganda ate wano mu gavumenti. Thank you.
Okusokera ddala tusooka okubeebaza okubeera nga mutugoberedde ebbanga lyonna. Naye ebyatutuuseeko ebyo tetujja kubiddamu. Bwe tunaaba bakubinyumyako tujja binyumyako mu pulogulaamu zaffe ezinaddirira. Kaseera kano tukyagenda mu maaso n'okubeera nga tubatuusaako okusinziirako kye kibaddewo. Ndowooza mukirabye, pulezidenti akimaze kikoonamu, pulezidenti omulanga gukoowodde. Omulanga gukubye eri abantu mwenna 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 kati kiri gye muli okulaba nga Getro TV egenda maaso. Kaseera kano gamba tuseeko nonno nze mweyitira muwala wange Nusufa Nakato. Ono muwala wange talikula gye ndi ne gye buli baddi. Kaseera kano ffenna tulina essanyu lya Mwoki wa Gonja okulaba nga Getro TV yazze ku mpewo ate nga ne Nusufa naye bwe byamugwa mu matu yawulira obulumi mu mutima. Nyabo owulira otya kati okulaba nga Getro TV ezzeeko nga kwerera nga ne pulezidenti ate ku luno luli bwe muba mubadde mulina emitwalo asatu ku luno mugenda kukubisaamu emirundi n'emirundi. Nkukakasa abantu baafunye obusungu, abantu baafunye obusungu. Nze era nagambye nasoose ne ndowooza Ashbaga baamulekako nga adimini yatuwambye atya. Naye mmaze kitegeerera leero nti no bahakazi bakoze ki, naye baswadde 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 kale tusobola kubeerawo nga Getro TV teriiwo. Era bakoze ekisoboka, njagala okwebaza ba adimini mwena abasobodde okuteekawo omukutu omupya. Essaawa zino baŋŋambye guliko abantu sirike abali mu kuwotinga right now. Imagine nga mukuguddewo lwaleero. So azanyira ku Getro TV oli ku bibyo. Getro TV ya Getro, Getro TV etegeeza Bobi Wine. Gwe wenna agizanyirako osembye oswadde ate egenda kulinnya n'okusinga wali webadde. Abantu mwongedde nakubakakasa nti ate Getro, Getro n'abadde takitegedde kati ate akitegedde. Ogenda kulaba ng'ate mukubisizaamu emirundi nga mukaaga. Mukama Katonda abantu. Bwe bityo bwe bityo eyo Getro TV essanyu n'okuwaga kw'olaba, essanyu lya Getro TV n'abantu. Basanyufu nnyo bawaga okulaba nga Getro TV onakulwalera ekomyewo ku mpewo.
kasera kano nchali na abantu abenja ulo ulilo cho kulabanga Ghetto TV ekomye huko mbade mainti Ghetto TV teinza kufaa kubanga Ghetto TV representing ama ulo wazi gaba vubuka mugeto atene ichila naba ntubo naba isi wobu bi. This is the voice, it's a platform nti amanyi gaba ntu nama ulo wazi gaba ntu gegaita mu TV eno tewali ayinza kizikiza because this struggle is just much beyond Mr. Chagulanyi and the rest of the crew. Tweyanza nyo tweyanze gamanya msaja wakabaka sematimba bwejere salongo nchaba tusaka kanyomero kano nenga ngenda kwegata eri baganda banga abalala po tuchaline chenja ulo chetucha agenda mu kasera kano fetu chaline mkujaguza bujaguza tuinzaro gambo baba atu yambie kubata manyi prozene kuba ampia amanya ko amanya netobozi na mazisara okuva chireka nze nze nganze njagala Ghetto President wafe Chagulanyi sentamu namanya manji mumuwagire banachira temwerabira jimeru kwago omubaka wafe oyo na yeye ndoza kasera kano nine chairman Nyanzi chairman Nyanzi bananga balayi ba Ghetto TV mulekemba weyo kano kamu boya uli anga Ghetto TV bajiwambye yagamba musoke mugale wao baba liruda wanga yaya gala nakwata bakwata wabula bwe nandi baguddeko bali bade bakigwako kubanga maje onagali gateze naye engeri bintu bye scientific bafunye the solution abana bakabya maziga Ghetto TV egaddwawo naye kati ate bagenda kusanyukanga tujigula tugenda jikolera no mukolo omunene nnyo ogojigulawo era ndoza video eneso kajja kusoka tujiweye eri abazira baffe kunakolo kuna tugenda kuba no lunaku nga tukuza Heroes Day yaffe ngaba people power mu Uganda abantu bafa bafa bona bona bayasini kauma abambo wabona noza video enesoka oba no mukolo ko tujjo kusoka nago tujja kulonchinga buli kimucho neche na ye baswa de rabati de bambi bala byennako banange abantu mwe naba na Uganda abali wanone mu diaspora makubiriza buli omukutu muguveeko twatanso mukutu gwa fatema tugenda okweyagalira ebintu byonna bibakola ebyekigwagwa tujja birwanyisa paka last mwebale nnyo mwebalira ddala ebyennaku zino tuyiya bayiya banaye tuyiya bayiya kasera kano nine jeno ennyota zonna ziweddeyo pozibwa omutunuliro yinza okutya n'ogamba nti oba muwala wa amini oba muzukulu wa Firidi Maso Idi Amini dada nanga ayimiridde naye wendi bwe mutunulira n'ennyota zaalina mpulira nga njugumira nzaani jeno omulwanyera abalwaniridde Ghetto TV okudda engulu abakulaba bagala kulira ku message iyo manya gange nze Sauda Madada yeah. Omukyala atetya atetirira ayagala enchuka chuka atenga njikolerera atenga sina ncho banina interest iyo nanga abalala balina self interests so wenche wenyimiride mu ngeri eyo ndi msanyifu nnyo Ghetto TV yakomyewo ejo chimpesa nyu kuba place eno tubakubanga teri ko simanyo babandi badala bala batugamba chi nene ne sanyu ya manyi nyo mu America do wejire jona mwebale nyonyo nyonyo nafe twarwanyi nafe no mprevers twarwa nyabo tuli ba moto asanyu era tusanyu kali asanyu lye tuli na kati twarwanyi nyonyo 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 kulaba nti eddengulu amina kati tuli na olina wenyera kutuzi nina wenyera kutuzi at least amina banange abantu nina banji naye abatono bena basobodde okutuusaako nja kubanga enamba kutuusaako mpola kamala okuzzaako kanyomero kano eri muganda wange eruyi eno ate naye agire nga akutambulizaawo bwatyo weewaawo weewaawo nateera mbaniriza muganda wange bwejire gy'abadde abatadde katukomewo buto nange Buganda Ronald Mugenyi abalabi baffe abalungi mwe bali kubaayo ate era mwe bali kutwagala twabagambye ffe tulemererwa bwe tulemererwa waakiri tuyiwawo omusaayi ne gufa tukimanyi bulungi nnyo nti Bayibuli oba Kulaani egamba bajja kutta okwonoona saako n'okuzikiriza basi bawambye naye ate balemereddwa okuzikiriza era tebajja tuzikiriza tukyagenda maaso nobaweereza mubeere bagumu mwongere okusheyalinga mwongere okuyita abalala enamba yaffe yeyongere okuddayo lunaku olwaleero lunaku lwakubiri bukyatukomawo ku mpewo naye ate enamba erinnya buli kaseera eno Ghetto TV yamwe ye UBC yamwe temugirekera none ensonga eyo katugende maaso bwegire waabadde mugana ensanyusa okulaba bonange ensanyusa okusanga oli wano ku nuupu ndi wano ku nuupu nga mbadde nzize nange okakasa obwa memba bwange mu kibiina kino era nebaza Katonda okuba nti antuusiza ku lunaku luno ne bannayuganda bonna ne mbeebalizaako
ate nubu wagizi bwe batuwera bongerere dala na mumanyi bidaba gene mumaso tubaja tujja bakuri ayi batusubiramu amanya kansala rubega franka mva mu machi ndiye 2A uri ku Ghetto TV wala ikinze da no followinga nala ikinze da ne followinga ekintu kitambula bulungi so ngumya buli muna Uganda enandi temutia kino kye kisera chaffe twakulanga batugamba you are the lead of tomorrow which is today. Tukula bayatu usi. Tweyanza, tweyanze. Game mwebali nyumu, mwebali dedala. Abala biba Ghetto TV, tuichi aliwa ni kama uchangabu lijo kuchitebe cha noob over echa people power. Okuwa tusake mbeda yona nga mweli. Ngena maso na okuwa tusako chinomu abali wano oba ababadewo mu press conference ni abadewo. Okula batevi chivi ya bogeda edi chivina cha noob sa kone Ghetto TV. Kubanga tuwa kumia uvu ja atenga tuocha. Mugana wange mwadansa nisokula. Sebo nsanyu se okusinkana. Era mbasa asira ngamwe aba Ghetto TV ne bana Uganda bonna okuba nti omukutu gwamwe omukadde gwalumbaganibwa ne patugamba abantu benyaremu bwe mulalale kokogera ensonga eziruma abantu namwe mikutu gwamwe bajagikola ki bajagigendako okusiba okubanga emikutu okuingilira emikutu abantu abali ku Ghetto TV banchuka chuka bajakukuta nokuzikiriza kati okugula ku Facebook account chabwerere Uweza wabweta zikuwa nsonge yo eruma bantu, ensonga za bantu, nga bantu basa abusi kwa ibinga. Kuwanga ni umuna bomu kutu, nga temunye she mgena kuteka kochi ya bantu. Ela bantu bagenda kuvaku, bada Uganda musabusi kwa ibinge, kumukutu kwa Ghetto TV yomu pia, kuwanga ensonga za mwe, ziri wano, nemba gumia, nti social media, wade awabi yamu na tuchaba higa, ne Ghetto TV, Toyi za jisi bakatambala maso kubanga ensonga za abantu zikyaliwo bakyali kumulamwa mbayoza yozo kubanti wakati wo kusomozebwa muze wagulu kuntiko nenze nkubiza abantu benyaremu mwani bade mujoininga National Unity Platform ba people power mogere ensonga za abantu mufune mubana mikutu jamwe nga abantu bajijumbira Ghetto TV bwekola nene muna bange mikutu Ghetto TV tesobola kugwa Facebook yabwerero okugulawo kati okuchimo kyo kubbe mikutu mukyuse ensonga ze mwogera abantu bajja basabusi kwa ibinga Shemula wakati nga basa abuzi kwa ibinga naka lube kamera. Atefe tuetege seda. Echita waguru otega wansi. So tuga matiba na Uganda mwena. Mwebelele mumu sabuzi kwa ibinga kumukutu wa mupia. Ogwa Ghetto TV. Nzenga mwadanku nyingi mkupitiza banda cha dondo. Musabuzi kwa ibinga. Obiyo gedoro arelo banange. Fetuwa sonze da mwena muta tuanso kwa people power. Power power. Tule tashagwa nyilo batisenta mkulo kutano kwe wandisa. Kubanga. Kwe unya no kwe unya ni agendo tu salamaso. Nga tule tomba kawe cha dono o kwe wandisa. Tukiriza mu demokrasi. Na yetu manyiti oro tuina kwati candidate. Agendo kwata flaga ya National Unity Platform. Kuna yebono bachagwa nyi senta mu. Kulo kutanajia kwe wandisa. Esonge na yoke duwa koro alero e yama sinzizo. Bana yebaso kani wame nyama kagaba antu. Nze mbacha dono murusanja wame nyama kagaba antu. Nibame nye mizikiti. Kati wame nyama kanisa. Na maguru gaba antu baga menyada. Na ye mitibaji haba antu chari minuevu. Tuwa gare nchuka chuka ngaba na Uganda. Uganda liku musinji kwa for God and my country. Tuja tase siya fe. Mwada nkunyi njyo kubecha dono. People power. Oye mkuru mwada nkunyi nji. Ye mkuru mwada nkunyi nji. Ye mkuru mwada nkunyi nji. Abarabia Ghetto TV. Ngawe tuwa kutegeze zanti buli omwali wanayagala kuogera koko mukutu guno. Omukutu gwa muomuganzi gwe mwayagadde nnyo okuva abayekera lwe baguyingira nga nabategeeza nti bajja okubba okuta n'okuzikiriza naye okuzikiriza ko kukyabalemye okutta base n'okubba babbye naye okutta kukyabalemye nono ensonga eyo muzikiriza ate ng'ende kuwe wa ajaji salamu aleikum waaleikum salaamu warahmatullahi wabarakatu sebo we wa omuntu ono newesimabulira amannya ge oba ye kennyini ajaga babulira naye nga mumutegeera bulungi amannya eri abalabi ba Ghetto TV abatulaba mwenna okuva wano n'emitalo amayanja nze Haji Kazibwe Bashir Mbazira nyimiridde wano mu biti bingi ddala naye okusookera ddala ng'akulembera abamawulire mu Uganda pulezidenti w'abamawulire tutwala n'emikutu nga gino social media Ghetto TV twenyumiriza nnyo mu Ghetto TV ng'abamawulire ku lw'abamawulire bonna bonna twenyumiriza mu Ghetto TV nti yaleeta revolution enkyukakyuka eyannamaddala of course nga bannayuganda bwe benyumiriza mu pulezidenti waffe kyagulanyi olw'enkyukakyuka gy'aleese mu by'obukulembeze ekyaliwo ku lunaku olwa sande kyatukuba wala naye tetwewuunya nti regime ng'enaatera okugwa ekola ebintu bingi nnyo omuli n'okwagala okulemesa bannayuganda okukola emirimu gyabwe nga balina radio nga balina TV
baya galokola chebakola tugamba bachigeza ko nete bawangula because olwalero ate tuli ba amanyi nokusinga betu abadde yesebo wange we wa ugoloza kuno kutisa tisa te kugende libuli na maulire obakwinenge jogene okomeze bwa mugagwe president wa maulire mukama fe Robert Chagulanyi center mobile nakwa ina cha tugambo kwebereramu revolution eno webereja eita abantu bonna abasawo ababoda boda abatembe abataina milimo abawa no nabe bunaira nafe banamuulire mwetugwa twakitegeera nti government ejja tuwa myaganya kwogera ku radio zefuga kwogera ku tv zefuga ne tutula ne banaffe ne tutandika ghetto tv ngekirubirirwa kya kubusa banna Uganda abali wano okumpi abali eriye wala okubategeeza amawulire ogwo mulimo teri abusa busa nti ghetto tv egukoze era Uganda yenyumiriza mukutu guno amanyi ghetto inaga singa tv nyingi government zeyinza okuzoganya bwe bakola kino kye kimu kwebe basobola okukola nga bwe bali bagala okukola kye bali bagala okukola Arua eri mukama waffe nga bwe bakoze ebintu binyo ne bakwata abantu ne batta abantu osobola okwata omuntu omuntu tosobola kutta spirit government ya mwami Museveni cheta sobola kola kwe kutta spirit ya banna Uganda basobola okwata abantu banji babye baloza babye chano yaffe ne tebatta spirit spirit ya banna Uganda beba abaduwaya obudde bwabwe ne banonya akasente ne wakati mu mbere somozibwa ne bagula data ne babiranga bala bibigenda maso so chinyamiza era chikulaga chika cha abantu betu dilinga nabo batugamba scientific election simanya akalumu kanonyeze ko simo simanya mukole bitya byona byonanga byakuudisa na kutudongowaza bwaberanga basobodde okola kino kaboni da kenkuna la akalaga nti batidde by the way kwa ukana ko ne batuinza okulowoza government yagala kusindika malobozi gatya elifa abantu ne tuli bagumu nnyo tuli banywevu nnyo muna Uganda aliyeyo tolowoza nti nonso byokuba nti no bagira national unity platform tolowoza nti nonso binti obagira kisinde cha people power tolowoza nti nonso binti president waba maulire Haji Kaziwe Bashir Mbazira nti ali mu kisinde chachi this is not a mistake kino kitegeza kinene nyo gwali eyo inabo chikirira banji nanga ali wano nchikirira abantu abava mu profession jendimu aba maulire fetula bebisobye aba maulire fetula basente zebabye aba maulire fetula yabobuliaza amanye fetu bulira abantu sobwe mbanga navayo nga president waba maulire nenga nedda ebibina binji ebyokulondako side nyingi ezokutwala ekitofu kiri mu national unity platform nebe labino okwagala okutwala emikutu jaffe bajja kola bingi tumanyi bajja kera ku machaba kwategwe gobala abaweleza ku ghetto tv nebwe bana kukwata bajja kuwa amanyi manji ate munango ona ajja kujja so level je tuliko olwalero banna Uganda ekibetu mazo chikene nyendu su chite kisigaza chimukufa so tumazo kola byonna byonna awa power o muganda wange sekiri nya mama dio yali mambuka ge kawempe tutero kufuna abantu abatusanga nebagamba kazibe wesimbye omu kawempe na sekiri nya yesimbye omwe na mwena muli baffe ye fena fena tuli baffe sekiri nya ali kawempe north muzendi kawempe south so tutambulia dala bulungi naye mu byo nabyo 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 mwino okumanya abavubuka abali eyo abali wano na buli kyonna kyonna bye bakola bina kutongera bwongezi manyi ngabo bakoze kye bakoze ku Sunday esawa bi munyanga tezina bakuyitawo ghetto tv yabadde komiyomba sibe binusu emitwala 15 je tubadde tugenda okubeeramu twongere ku subscribing tu inviting tugufule mulimo buno buvunanyizwa banna Uganda bali omuleme bulekera mwami Kyagulanyi abeeka wempe south muleme bulekera kazibwe abema kinde sabagabo muleme bulekera mukama wangono mukitegeera empologoma yesabagabo sigo muino bulekera fenna fenna buvunanyizwa bwaffe kubanga akaluko tunulide ka kunonula gwanga lyaffe kozesa buli kyolina kozesa amanyi goli na gonna emyezi gino jetugenda mulero wasigaddeyo ennaku nkaaga nominations aba ka parliament zituke wasigadde ennaku nga nkaaga mwenda okususulamba president kubelenga kutuka president wa Kyagulanyi atugambye kulokutana agenda kujjano kukitebe okunona empapula za napo abelenga akwata bendera yonna yonna jali tukirize bagayi bano watufuze emyaka 3-5 mbadde nsaba tuli mukaseera kakwerwa nako okuva leero paka lwe tunalonda mu January buli omwagufuula omulimo gwe nga buli lunaku olina kyokola ekigenda okusindikiriza gavumenti ya Museveni okugenda nga buli lunaku olina kyokola ekigenda okuwagira enteekateeka ya National Unity Platform njagala nzire mu kigamba abantu kino inze ne mukama wange ono Serukenya ne bannange bonna bonna abalala ne mukama waffe Kyagulanyi tulina omukisa omunene National Unity Platform ffe tugizadde people power our power yeffe tuli n'omukisa abantu b'omulembe guno basebo ne banyabo mpulize bulungi obutafiirwa mukisa guno feba julizi feba saali fe tuli mu musingi gw'enkyukakyuka ya Uganda gye twogerako abasajja abagenda mu nsiko tetwali oyo batunyumiza tebitukwata kwenso bibakoze nnyingi n'ebina byofuza ebirala bye tubadde tuloza nti bigina kibiyinza okukola biremeddwa mbadde nsaba bakama bange let us take this upon us of ngabozaala omwana nofunyisa omukazi olubuto oba omusajja nakufunyisa olubuto n'ogenda ku bikande n'onogayo eddagala n'onywa n'obeera n'emyezi mwenda omwana n'omuzaala ye people power ye National Unity Platform
tusaba mu bisere bijja omwana ono gwe tulina national unity platform ne people power tumuwe kyonna kyonna ekyetaagisa amaanyi ago mangi ge tulina bannayuganda abali mu diaspora mwebale kuyimirira okulaffe bannayuganda abali wano mwebale nnyo abali ebweru tuddamu amaanyi Butube era wano ku struggle musana ne gutocha tiagasi na tukuba bakama afene babasiba ne babazoganya ngabali ebweru mugoberera muwagirira musabire mbereno echo chikuru nyo kwani bano bagayi bali na external wing ababa wagiranga ebweru wegwanga kati mwe external wing mwe manyi ge tulina nebyo nabyo nanga biri we bityo people power ge manyi ga fe national unity platform omukutu ga fe guno gwa ghetto tv tuongere okuguwagira baga mena kuzo bayinya kibaga matulumya benansana tulumya benansana bakati tugenda kulumya benaremu tugenda kulumya benaremu byonna mujja kubikola bwe mwaya golokola chimaya golokola ruwa chagulanya yavayo nga waamanyi nokusinga bwe mwalooza mwaga dokola bwe mwaga dokola ku chano ya feno mantuli baamanyi nokusinga bwe balooza basiri Wewa okatonio mkulu Bashiri Anjagalo kutegezo mlabi wa Ghetto TV nti Oli tuli wano kama uchawe twasimba makando kuweleza Oli ku Ghetto TV mbogo mbiobufuzi Na teda okulama nga tugenda maso no kuweleza Oya abadde president wa mawulire omukulu Aji Bashiri Eranga yabeka wempe ajia okulama nga abatuka kona teda Kanzide eri muganda wangono nsanyi sokulama muganda wangu Nsanyi senango kwe kumira ku Ghetto TV Ngeenda kula point satu zoka Wewa Point esoka Njagala gamba nti kino kiraga emibiri gibali eri neyo mutima gubali eno. Point eyokubiri nti njabolu point esoka. Esoka eraga tyo mubiri gubali eri neyo mutima gubali eno. Kyovola babazi ne banonoza Ghetto TV yaffe. Point eyokubiri njabagamba nti nsibambye edibya mutere. Bobanga babanga tebachaina baba following kitegeza bapagijinze bubi. Niwe banatwala erinya Ghetto TV nenga kyebasibye. Tekitunda era abantu bajja badduka ko basigale waffe ne point eyo kusatu nti mukuru kyagulanya ino mukisa gwa manyi nnyo nti alina generation eteetaaga bitiibwa eteetaaga sente wabula yagala gwanga lyayo titifa abavubuka tetwagala sente milioni 10 nzaga zaaki kasitambera mu emitwalo abiri ekumi n'ennyamba afiridwe kumi n'endi akatogomba kiriya kati n'olwekyo bali abasituzi b'ebisawo eyo generation yavuddewo Kati alineje eriteetaaga musaala kati nze nva wano ne nvuga amafuta nengenda mu koti ne muwerekere guru ga mitwala atano ne mugalirawo nga amasasi gavuga nenga nze muli mugongo ne bangamba omwana baamukubidde aluwa nengenda mu piki nga mu ambulance yange tetwagala sente twagala gwanga lyaffe twagala bwenkanya kati n'olwekyo mwe ababadde batweyunga mu nti muli basituzi ba bisawo babawe miliyoni bitaano mutunde kyagulanya ako kaweddemu Era mwebaza olw'amagezi ge yakoze okuteekawo ekibiina kino ki National Unity Platform nti kyakubye ejjooka bannakigwanyizi ababadde bataagala kwegatta ababadde bataagala nkyukakyuka naye nga baagala kubeera ba opposition n'olwekyo njagala kubiriza mwenna bannassa abagabo abampulira ssaabagabo nkulu nnyo bannange lwa nsonga ssaabagabo mwe muli busaabala era ssaabagabo Honorable aba president waffe alina giwangula 99 ku 10 kubanga ye wali busaabala kati bwebanga busaabala eri musaabagabo tulina okulaga amaanyi ag'enkizo njagala kwogera n'abaana mwenna abeesimbyewo ku youth nti muntuukirire ngenda bakubira posters zonna bwebana abawo olukusa nga babakkiriza ebyuma nze nina stowa y'ebyuma njabba wa sound mukole campaign Norwich abana mwenna aba youth nienda babereramu era njagala ndabe nga mwenna muwangudde era nze manyi kintu kimu ground yange nagikola era njogera nabo bonna abayinza okwetaaga kadi ya people power oba ya noop nti bwemba mujagala nsobola giba wanenze njaba kubakyenda ku 10 naye nga kyemmanyi kintu kimu nti tubereremu omusajja tutekeyo emibiri gyaffe naye ate njagala kwogera ne police nti mututomera Butuba tugala president mtu tomera burubenko mongula amatala gema beganga mugasiza nende tujja kuzikiza kubanga tulino kuuma president waffe ngarona mtu kakosoka kuita muffe no recho njagala kuogera namwe nti temujja kutusobola fe twasalawo twamalirira twayiwawo omubiri gwaffe era njagala kuogera eri abaana mwenna ababeera mu struggle ababeera ku front line nti kano kalowoozo kakulu nyada akasemba yo nti muno bwola bafunye ekiwundu nga bleeding oba message okuguru ekintu ekisinga okutta abantu kwe kuyiwa omusaayi
Rwana nyoba jamu sati yobo jamu vesti osivechi wundu echo. Ogendo kuwe simu ngomana tabulidinga. Mukama bwayamba mwana nagweri ngachari mwakalamu. Nechi singo kutamangu kwe kuiwo omusayi. Nechi rache njagalo babuli anto mwana wafu nyechi wundu. Tomudu sa chirudu, tomudu sa kawempe. Mulete mulago, Rwansonga. Omwana joko momuzunza. Esawe yesoka jetuita wanu precious hour. Nkulu nyo abana mwebafira. Norwecho, mutukubire enamba yangenda jisoma. Nina ambulance nzi yasala okola struggle ere gura bade bamenye kanisa nasombi abana ngaba satu ngaba kubye biwondo nemba tasa enamba eri 0 7 0 3 3 5 3 yenze go bayito musajjo wa ambulance nzira mwe namba 0 7 0 3 3 5 3 yenze fungua barabara wa president omusajja wa ambulance mwebale nya mwebale kizanyo tuyanzege mukade wa fe mwebale kubera ku Ghetto TV tugena maso no kuwereza mukuru sagiri nyanjaga lokutumira ko muganda wange ondabyo omutwe no sasira nti omutwe omusana guguo kya nyo ero subiza okungulira baleti no lwensonge muganda wange webale nyongeda kukona ko baleti yange nyikime kona lebo sagiri nyanku wa salute anjaga lokutegeza ntuchagena maso kuwereza ku Ghetto TV ya fe Ghetto TV ya Feno enganzi Ghetto TV ya Feno mpya ate munzikirize nkutwali eri team eno nayo ekongereyo maso nange nga mwendi we wawo rajo tuvako okisembere salonga aluwa bwejire unako lwalero unako bamanyi nyo eri Ghetto TV tuli basanya okubanti abalabi bafe ate esubi yabadde litanso okubako bwamu libazemu unako lwalero tongozo omukutu guno tukisaba nti nga omukulembeze wa National Inter Platform bwagambye genda olaikinge ofollowinge nze nimugana yange jona jetu abaye yemwe yefe ase bugwane nze katiria sha saifola omukwaiza ne salongo wali naba nafa bana naje bali mitundu ebyenja ulu kulage ko zile abana ase bugwane amanya nze salongo sematimba bwejire nanyini gwo omukisa Salongo nanyine mukiza nanyine mukiza owamwe bana tubagara nyumwe bale nyo otukiririzamo mwe bale kutulaba mwe bale kutusabira fe twakomyo tuli musanyu nange buganda Ronald kanenyonyere ko nange nange buganda Ronald mugenyi amuzukuru wa nankere bukerekere ombala siri ya mamba naye amazinywa abe kalule mpande mbatumide ka wo wecha a we banzika wo nino kuagala yenyu wali omukwanu kwanga tara kwebuza but what wrong what went wrong with people Ane mbaganda wafabali mawega webi maje bali Tuwa galo kubanga tukutege zanti Mgana ngejona kagenda beka tepi ya kwa sana So mwe wale nyo wale mbagara nyo Kemupuwa Tucha weza Echigambo change chisemba ila wadababa Bine wikenda maso webi ya liwo Tuvisubira Tuvimanyi kuwa tulibama unida Era abali surprised Tuvetu unida Tuvetu unida baganda wafu Bino vya tusanga. Nechi la chinyagala ngatiko majona tona bawa wano. Fetuli wa maudile. Yes. Wena liye yongoloza nti tukuruanyi soba tukulachi. Aba tulewa vila chikumi nga babu ganyamu chifo wanoku. People power babu wefudi soba wa. Tugenda baku weleza gomulonzi wesalire wo. So kachini yari kwa ufane nyikeyo. Neti mario, nena kuyo, nobu jabu fe wetuli. Wetuli. Yes. Yes. Ah, Doren songe yo timu mugira byo kubaka kasanti. We have viewers who have been commenting and trying to ask questions. Ngasina kugera bade nakenera bide. Yes. Bana abamauli tukira kwebelera mu. Abamauli tera kutegera bye tukola. Siri muna byafuzi na yesa bakotinga Joel Senyenyi. Omwogezi wa Sine cha People Power atenga nga wa National Platform. Agenda nakawa. Akizira tukwa anti mukade wafe. Andrew Mwenda msajja amaulire gonna. Bamungamba ya president teribwo. Nanga ndi mumperiwo. Video yo simu na maulire. Nedda. Bamwe twetegereza nyo. Ainzo kuba yakana kujja kuwa kansale iwawe. Nayo tujira. Bamwe bamaulire tukamba bwa. Bamwe bam yagaliza nemba kula zizi. Bamwe bamuuliriza bulungi mukuru senyo nyagenze na gamba. Kituli na bantu bafe betwamanyira nga bo bali mumbera zilinga za comedy ba comedian. Nene nene mukamba nti Venga ba maulire. Naye kwa gamba maulire what went wrong. Kenatanze ndimukogera ne Jowero njagala kogera ne Jowero omusajjo no tabenga atuwe byo bugagga byaffe kubanga yagamba bwentu keyo ne batanzita ne komawo nga ndi mulamu ngenda kuwa Jowero byo bugagga byange byonna. Oba kino yachogera kutisa disa Jowero musa byo bugagga. Ale musa byo bugagga byo bugagga byimu byalina.
independent papara independent wagala se yogera byagala byomusajja tabiyogera nanze zakasemba yusala na mauli twetegeza tuleme okweswaza nga andu mwenda uwe yagala ba MP uwe ko rusuko usomeko yarusoma na agamba mu mpero oluliwo eyo si wanuche ya person e yabavubu kali myaka meka muganda wa okay we want to wind up guys the people in the technical side are saying that we should wind up. Our viewers, we have been seeing comments trying to tell us to speak all the languages and try to communicate to the people, especially in the up country, especially in those districts like Adjumani, Kitigum, districts like Kabale and other areas. We would like to tell you that yesterday or a day before, over the weekend, we got a tragedy as Ghetto TV, as we're trying to serve you, as we're trying to broadcast. Someone hacked into our systems and tried to start broadcasting on the terms that were not on the objectives that were set for this television. However, today we have been able to launch a new platform, but in the same brand and in the same services. Same colors. Our presenters are still the same. All the services are going to be the same. And we thank you for always standing with us. We are really, really adorable with you guys. We are really so humbled that you're still following us. Since yesterday, since we launched this platform, we started with 200 people on the onset. Right now, we are approaching 20,000, and I think we are over that. We are already in 20,000. Yes, yeah. So we expect that you people are going to follow us. One of our patrons, that is Honorable Kyagulanyi Ssentamu, we are not with him as a politician, we are with him as a patron. One of the people that give us courage to continue doing our journalism. And here on Ghetto TV, we do journalism. We really report impartially, and we never go biased. If you really want to have audience, even if it's Museven, please come to our offices here. We shall give you audience. You will talk to the people. So what they have to know, we yes. give you news which is not edited by the government. Yes. Which or is not scrutinized. Fear. No one government scrutinizes. Fear. You know, yes. most of the televisions, they normally give news which is edited by the government fears. Yes. What I want to tell you, if you are there and you are our follower, you have been following us to the previous on the previous platforms. Yes. And right now you have a friend whom you have been following with, but you can't see him or her right now. Please send tell her a friend message to tell a that friend Ghetto TV is already also back. Go ahead that Ghetto TV is back. However, one more thing that this is a platform for everyone. If President Museven really wants to have audience on this platform, come to our offices here in Kamocha. We shall give you audience. No one will block you. Instead of hijacking the page using your people, let us first address these people. And also the people in the diaspora, we thank you for following us. We are really appreciative of you, and we pledge to continue serving you in all languages as long as we can. Thank you very much for having us. Yes. What way was it? And you get into for your hack, hacking. The one that was hacked? The answer is no. This is a new page, but in its original colors, in a Wulichimu. Togenda Muchinti to Nechefana Niza Ghetto TV. Ghetto TV, anywhere, in government to government. Nga wuli de, nga wakuruba address, nga tucha agobele la Wulichimu, kula antenere tukulachi. Tujija yo na ye omulamu oguliwo mukuru nti tugoberere ne mpye kozechi eri tujera bide fenga kwa abagoberezi ne fenga abakozi bayo balinga banyini yo bacha jigoberera okulaba nti baba akoche batuka ko eira bajijirawo ddala obaba kola batya na ye ekyo mukolechi tugoberere eno yes akagira banga eri ekomyewo ngo kuba batero kujja ne bavayo nebo balabanga bakomyewo ngo ina chance duka yo ba ani following ba esawe yo baveko kuba logo yabwe ekyuka neno je tuina logo yafe mujimanyi bulunyi. Okay, maybe one more last thing that I wanted to say. Martin Luther King, one of the great players in the civil rights movement, once said that if you compose a good song, the best song, if you write a good script like poetry, like Shakespeare did one time, and also do the best work to your excellency, even if you build your house in the bush, people will dig a path to your door. Which means, as Ghetto TV, we are here to serve you with excellency. And we know you'll dig a path to this new page and find us where we are and continue following us. We are so glad, and we want to make it even more than bigger than before. Tubebaliza dala,
nze kasiri Ashraf Saifimani muganda wange Buganda Ronald Mugenyi muzukuru wa nakere bukerekere mbala siri amamba naye amazinywa mukuru Segiri Nyanzija egundi yange njikima baleti yange jonsubiza ibale kusasa kujikozeza wano maulire umuntu wagula binera nyambala mune mvimba inawe kubone mwe bale nyo abalabi ba Ghetto TV mweyongere pebazane muganda wafe Richard Kalema nabalala banja babere mabege Daffin tukutumirako munange kino kye wabadde olote kibale kikabya maziga Daffin kyakunzire we balokubera nafe tukomyewo era nza jolio na oline sanyu twebaza abantu bonna bakola wano ba edi mutwe twebaza abantu abenja olo Sauda Madada twebaza all the people that have stood with us sala cha gulanyi bambi ye abadde yakabya maziga eri masi yakabye yes sita wa Bobby sema abantu bonna basobade map media mwebale olujuliro mina mwena thank you for standing with us and we promise we're going to be with you all the time we shall never betray you we shall never betray ourselves Martin Luther King was once again said that you better die on the streets languishing and begging than make a butchery of your conscience tetugenda ku making a butchery of our conscience and we're going to serve this country as Ugandans in liberty and fighting for freedom of this nation Uganda. Thank you very much. Mwe bali le dala kubera ko mutukirize atera tubasibule tulabagane olunaku orange ya mwe bali le dala.